Tulaba webale nyo balide da kutulaba nze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan mukasere kano wentudde ndi ne WIZDOM KAYE mutabani w'omulalo azitwaye muko kumbozi wano naye yasobola okuyingira omwaka omupya abangi tebasobodde kuguyingira naye ye ali fine talina wa muluma batidde bali abatayingidde mwaka bagutidde gomayo kuyingira omwaka nga Museveni yakyafuga Uganda noyingira omwaka nga Museveni yakyafuga yakyaliko olaba ne mutabani we yejiri amulumye omutwe anti barakwate mmanyi luzungu mutabani we yagamba NRM is a reactionary party NRM ye Museveni yali agamba kitawe reactionary chechi omuntu abambira you are reacting on every you are kubambira katolane ta ne muwozi gwe tomanyi Luganda nze kugambi obambira obambira buli kimu muwozi naye kyamususseeko naye omusajja kitanga abambira buli kimu emyoga tegikola bonna bagaggawala teri agaggawala simanyi bagabye obumwanyi teri kakula yes he was a man of good of the month oyo ate Bobby n'aba man of the year. WIZDOM KAYE 31st ku Freedom City abantu bafa kati bawezeza omwendo gw'abantu 10 abafudde kusiza ku incident yaliwo naye olunaku olwajjo vice president yazze nga president yamutumye okusiza ku statement ye naleta amabugo ga milioni 5 okuwa eri abo abafiiriddwa abantu baabwe naye nga mu kino kyonna Abitex yenge yabadde omutegesi ali mabega wa mitayimbwa naye nawuddeko oluvuvuumo nga abantu bagamba nti lwaki bakwata Abitex ate nanyini kifo yine bamuleka olw'ensonga nanyini kifo mumanyi sebalamu mtobe muba sebalamu nakuba Uganda Airline nga nkuba nanyini nyonyezo mumuloza Jennifer bamutulaki nengamba gwe nanyini kati tugenda kuttunka obunyonyi bwobugwe ku ttaka bamala kunkubira simu Jeno Katumba amala nga nkuba nanyini sikuba Jennifer bamutulaki sebalamu Atwagambye kuleta abantu kuba sebalamu asobola okudduka naga mbirekedde nanyini let me tell you Mayanja fena tutegeera ekintu ekyabaddewo MC yagambye yakoze it was ensobi naye tugimbalira twana mufulumeka omulabe ku fireworks nanyini kifo babadde basibye ekifo gets ezisinga balesewo bili that is on the record bakwate kale manager inze nazze nsabye ekifo musibye emiryango ekyokubiri mwe kyemutategeera bwe bagambye abantu okulaba fireworks wabaddewo ababadde wabweru nga tebalina ssente zisasula ne balaba chance eyingira ne beekoona bati ne beerinnya firi Abitex ng'omutegesi si yeyakkasa okuleeta omwana w'omuto mu kivulu fe abaffe tubalekayo kulowooza tetubayina abaana abafudde myaka 12 14 osegeera abapoliisi betuwa ssente lwaki temwaganya abaana okuyingira URA ebeera ku mulyango neme ebeera ku mulyango lwaki tebaganye kubanga nga ye Abitex ye kyabaafa kivulu kigenda mu maaso yaba tabimanyi singa Abitex yakutta akazindalo n'agamba ogamba kale kwata manager yaga kubanga let me tell you ennyonyi bwebe eri mu bbanga fenna nebaako obuzibu babambaza ezo jackets osegeera kati omulimu gw'okuggulawo enzigi teguli ku pilot escape routes bazikulaga nga ennyonyi esituka naye ate ba air hostess be babayambo zigulawo si pilot ennyonyi tasobola kugwa pilot naawona ne bamuvunaana lwaki tewagudde enzigi akubuuza mulimu gwange air hostess Abitex abamukutte gavumenti ya wano kubanga teyina gwekwata wabaawo ekintu ebeenoonya gwekwata nange kati basobola okunkima mbu lwaki oyogedde byaki gwe balinde njabba wandulira amalusu osegedde milioni 5 ze bawadde abafiiriddwa abantu baabwe ziri okay ziri mu mmeka eza dola era zikole ki ezo zisima omusingi ezo zisima ntaana ye Uganda yammwe gwe genda ke Kenya wabeerawo incident olabe gavumenti ekaya kyeneekola pa family zaabo genda e Rwanda nate ngono yasinze okufuga emyaka 4 mwena mutugubadde mutunda butunuzi wajja okwogera nawuta obuugi nayesangula Mayanja azine mukuba engalo whatever Katonda ffe yatuyamba nga twa satellite tudda ku satellite wabayogera wamala nga tudda wano nga tubalaba tosobola kukwata mutegesi nga manager yasibye enzigi kiringanga ennyonyi egenda gwa ba air hostess ne bagana okugulawo enzigi escape route n'ovunaana pilot mbulwaki toyoziguddewo oba mad very mad
Bakutabitex lwa nsonga baagala kulaga nti bakola ndabye lijjali lyonna lizimbisiza bode bikutte ekke lyonna liriraga obuyinza stupid gende Congo birage omega government yaffe mwana oba mukutabitex omusajja alinga luku mumwamusa ku CPS mwena mulinga batamineta mbumulaga obuyinza njagala mugende Congo si kyekyo we baba amanyi bagende Congo kubanga omanyi kati kankubulire Congo EDF obuvubuka buli eri batulaga obwana obuto buli eri abagenda okube mundu bali mu serefi gwamba abakutabitex gayi gwenda be nawo akabode bwati alaka ayamade kofi bala gasiru babera mu drone wano bakwata abantu abatalina mundu kale bagende Congo abanyarwanda batukubire Congo batuzemu gwakubiri Museveni yagenze mu America ne Kagame bawunse Kagame go ba operations ze Congo omutwe mbuba kabi aba bakuta abitex a civilized country kwata abitex mu ngeri etegerekeka ne mulese bicyali byonna biringa byali akawunga byonna ne ekembu mulagenti mukolanye wata jezo chenkugambye I can listen to Moza 100 times than Museveni kati mukina nali n'okuvuna bagenda lababa SFC olaba baba ina ebitaminate bebisajje biringa bwe biti olaba ne tactics ze bayina ebimuozi byatandikawo ne wano mujja ne mukwata abantu ne muleta zi drone ne muleta abasajja bali daka ungo oba biri dagali ya sirimbyo ne biwumburuka biti kati okwata abitex omulimu gwawe gwabalemye abitex yasasula police ebeera ku mulyango lwaki police yagudde onziji kati abitex yakoze eki kati mukina ne avunanyizibwa because ndaba abafidwa abantu abamu bagamba bagenda kufuna nanyini kifa wala bagamba bagenda kufuna abategesi basiru oyina kuvunana when singa tubadde mu serious country bandi buziza buzibuki abitex wengula ekifo manage okolotya enzigi zabadde enzigule simple nuweleto mu America omwana yakagenda mu training akiraba omusawo guli ku nanyini kifo lwakwanga tebasobola kuleta nanyini kifo ate eki kyasebalamu asiya tudeko ku side entertainment mbayimbi baffe Rema Namakula yali agenze okuba show emengo munkuka ngayimba oluyimba lwe abantu batandika okubingiza mu Eddy Kenzo oluza kino tekikosa Dr. HAMZHA n'amakago n'okutwaliza wamu bayingizemu Eddy Kenzo ne HAMZHA atulaga oli omunyarwanda goloza abantu kati kankubuli abantu bayagala Rema ne bamala Chovola buli bamulaba bati womukosa naye bakola ki abayimbye Eddy Kenzo banyiga kuva ku kifaananyi kya HAMZHA bala kati ndabe ekifaananyi kya HAMZHA atudde mu first class oba agenda Zanzibar kusangayo buli bukazi bwe Zanzibar goloza abafani tebalaba Kenzo bakola revenge oyo Rema ina abantu bafani bali Rio balinga bana bawagira basebata omukwata kati on risk osegeera kiringa abawagira Bob Wine ku law oba asobezza batasobezza tomumanyira kino kireka Rema Namakula wakabi because Eddy Kenzo kati ali mu comfort zone Rema Namakula because kati butwalinya ku stage nga bayingizawo Kenzo gambye kireka wa HAMZHA HAMZHA ategere walekera Rema aze wa Kenzo ate Kenzo huyo tanawasa HAMZHA era HAMZHA weyesirwaza mwanyina ffe tumuza wa Kenzo ate kuno wadde wa Kenzo tumuteekako gundi embwa emukuuma ebigere talina kuzunga tewali kuvaayo anti kati pressure eri ku HAMZHA wanesirwaza abagizi bamaze omugambo dda wa Kenzo simple as that bove wa HAMZHA tete kusala kuda odabuzi wa Kenzo ate Kenzo kati Grammy nomini gomanyi ne love yayongera olaba Kenzo yakaba asa kati okuddamu okukabanga Rema akomyewo nga akaba lya ssanyu kati gundi HAMZHA yetereze ategere nti mwanyina ffe gwayina Rema wakabi abantu balina gye bamwagala bwewesiriwazanga oyimirira weku n'abanyarwanda simanyi n'abalugwala obuwala wenna otadde emikono mu mpale ng'owawasa mwanyina ffe tujjamu kujjako gwe HAMZHA tumutwale gye twagala ate situjjamu waggulu neeti abatayingidde mwaka bagutidde gomayo kuyingira omwaka nga Museveni yakyafuga Uganda noyingira omwaka nga Museveni yakyafuga yakyaliko olaba ne mutabani we yegiri amulumya omutwe anti bwakwa temumanyi luzungu mutabani we yagamba NRM is a reactionary party NRM ye Museveni yali agamba kitaawe reactionary kyeki omuntu abambira you are reacting on every you are kubambira katolane ta ne muwozi gwe tomanyi Luganda nze kugambi
obambira buli kimu Muhoozi naye kyamususseeko n'agamba naye omusajja kitanga abambira buli kimu emyoga tegikola bonna bagaggawala teri agaggawala simanyi bagabye obumwanyi teri kakula yes he was a man of gundi of the month oyo ate Bobby n'aba man of the year naye nga bwabyogera because netatawe nayogedde ebintu bingi n'ebiganyo okukola ye wanabaza asobola okubikola ani ng'ayitawa naye gwe tomanyi kigenda mu maaso wa gwe oba olaba wa yennyini yatwitinga n'agasinga nabeera dda president naye ba elders bange ab'omu Western Uganda be bakyaŋŋaanye gwomanyi Bobi Wine obuwagizi bw'alina mu Western Uganda gwe toli waffe gwomanyi bw'alina bagamba wano nti yafunayo kalulu kamu Museveni yogera nze gwogera naye nze nali mubbi wa kalulu mu NRM kati kankubule Museveni walondera ku ssomero yafunawo obululu buna bubiri bisatu buna Bobi Wine ne banoonye yabula buna Bobi Wine yafuna obululu buna Museveni ku kasomero kalondera ne banoonya amaka agamuwaddo gomanyi Museveni walondera okufuna obululu buna ge bayita amaanyi muve ku bino kakati anabeera president obeera mu birthday yatwala bebe kuru Arua obukazi obwali mu Arua bwala bebe kuru hey that is Bobi Wine yes Bobi ngata ali ku live leo abantu bayisoli bebe kuru bamise Bobi Wine nenda obagamba nti ate abali mu struggle ate bali mu mbaga nchane gulu kati gwe muganda wange eliryo linya elya surname obotyo jogera nze mayanja kankubulire wali olabyeyo omuntu n'abanga asula mu myalo eruweero ng'ensirizi muluma n'ebisolo bimugoba mu gundiza eruweero n'afuna obudde obuzaala Museveni yakatuleetera Dr. Weto wamulabi ng'amugaba ayagala mbyogere kati olaba banna balwejema bazaala in the middle of nsiri bisolo misota ne bafuna obudde ng'omisota gibagoba ne basulangawo mu ruweero okkuba emmese kwa buli buntu okujjako paapa kati odira omwana akulidde mu swaga fe twasooka okulinnyako mu escalade nga Bobi Wine agirese Uganda nga bonna bakamire bazitunulira bati ne babebe gwomanye escalade wetunula osegeera mwagamba ba Bobi Wine tebusobola bbawa buyinza kuba abaana abato tebawasa ne bawasa balina amayumba Museveni yalina nyumba ki kuva mu 60s yaŋŋamba yagenda ng'eri mu Suzana gwe ngenda kuwa milioni 5 gwe 5 nzogedde ku mpewo bw'oŋŋamba nti mu 60s yina ennyumba Museveni gye yalina Bobi Wine yazimba ennyumba ku myaka 2 of the 2 ani gosobola okwesigiza obuyinza kyembagamba this is not nze nasoma mass n'okuwasa embaga buli omu gye yalabako akyekunyonnyola ono yagiwasa mu gya myaka 8 ye nti addabuto oba alina emeka kati Museveni yawasa Janet myaka egyo 87 oli yawasa kwemeka nga terina amulagidde mukamba buulire mugenda kusubwa omukisa bwe mutawa musajja obukulembeze mugenda kufanga mubonaabona lwaki Dubai tosobola gwekwana muntu babayita ba locals be Dubai ate nga sibe balungi ennyo because abakulembeze baabwe babateekerateekera osanga omwana ne waba muddugavu ng'azaliddwa mu America Bungereza nga yeepaaka kubanga abakulembeze baateekateeka ensi zaabwe Dubai lyali ddungu ne kakati oba olina $1 million nsobola okukwasa abantu ne bakulaga to invest nga tebakubbye mu Dubai right now bw'oba ogirina abali eyo ng'olina $1 million nkukwasa kutwala ne nkulaga seeka ne mugamba wuuno azze okuinvestinga ng'ate tebakubbye wano investor jjo naye batamubba kankubule Uganda lwaki mugenda kubonaabona nnyo muganye kubanga mwebaka otulo awebaka mu tongo webaka mu nyumba erimu emmese ebiku n'ensiri obukulembeze dira obukulembeze bw'omusajja yakulowooleza osigale eki kyakuzaala nakola bali abe Dubai si bakitalo bwali bunaku naye wano kasitama ddira omusajja abadde omukopi let me tell you I'm coming from Isingiro buli lunaku Museveni lwamala ku bukulembeze I get sick I rather kuwa abaana be kuba kati ojja kulaba Muhoozi akulidde Sanders UK Natasha akulidde Mirembe Patience abeera ali ku church ajja n'asabira abaana visa ayina home akola ki I can give Patience not Museveni every day lwamala mu buyinza I get sick so anakukola ki
naye ate ku kiba kibaddewo because omusajja wa myaka gyana amasanyalaze gamutomedde butomezi yakulya mubizikiza yagambye nalabeka positawo ng'agamba nti nno nti ebyemizannyo tabirabanga mulimu nti abiraba jasinga okuzannyamu obuzannyi ani koze erinnya lye ekiganda ani eryange ze mayanja kankubulire mayanja feba mze muzeyi wange yaŋŋamba civilization yatandikira ku bantu ba mu central who abaganda people nzanzala nasuuna kankubulire mayanja omuntu takumanyiranga n'okusiriwalirako ku this generation nga abaana bakola billion gundi Ronaldo agenda kukola billion per week mu mupiira Ferguson Evra eri omusambi wa Manchester United yagamba one time bakuba omupiira ne bakoowa bwe bako omwana aluwa sebo mukama wange omwana aluwa kajjaawo tunyumyemu kakati Evra agamba nti lumu bakuba omupiira baali bakoye ne bayingira baasi abazanyire bagamba tetugenda kusigninga autograph but do you know what happened batuluna batinga batudde mu baasi Ferguson n'atwala 40 minutes nga signinga autograph bwe yajja mu bus Ferguson ye yali coach wa Manchester n'abagamba muri basiru mufulume aba abantu be babasasula musayininga autograph yabavuma nga muri Beckham bani ne bafulume ne basayininga Museveni ewafa abantu nina muganda wange yajje Kampala nga awunya busa omuzigo bongo isbano kumata ne bongo nga era my son said what's wrong with auntie nyumba yana twaso tuji good day Museveni byamanyi byebyo kyovola bamukuba ifana yinga ageze muntu atudde amayembe gali gati atuddawo that's what he knows nabagamba mba muloza nagamba ko jange Kashumba nga ajerega abaganda mbubo bashitale kubanga bayinante ne mugangenda ku omutwalo gwa dola mbulirayo omuntu omugagga nga mulunzi munsi yonna nga mugagga in rich among the first 50 tewali omuntu mugagga nga mulunzi myaka mu basooka abatano munsi yonna 50 atano bayita atano nga mugagga nga mulunzi mkuwa omutwalo gwa dola batumanyira mumanyi zinenteze waffe amayembe gazitowa kira atano emabirizi gali embiri ziri ku ngulu ziringa za Rwala sirimu mbumbumbu bagagga kyovola buli ava mu government wano nga badde mulunzi we wa farm egwa do you know why bakosa sente za government okuyimirizawo that kachengezeko kugamba baba febyamu abaana bamayanja abayiya abali basubule Dubai China ye nakulaga okuba nente kye kyamakulu ate nte gyogula miliyoni emungo girundidde emyaka 5 kati omwana agenza wali nasubule China fe twakula twegomba abasiramu abasubula nga tebasoma baba febya kubanga muri bagezi and when I talk about Buganda I don't talk about Baganda people only kyekifula Buganda okuba yakabi osegedde ntigenda mu Buganda wali Deputy Speaker Munyarwanda mulimu abayindi abasomali be babulayo fa abanyankole Deputy Speaker Vice President onakolwajo yabade ku Freedom City kyabada yengeza ko gamba kanchibalirize Museveni talira aba value mu byamizanyo kwata bimanyi amanyi kukama kutereza busa buteka mu nimiro that is what he knows takyalina matuga wulira kyova ne muoza mugamba bambira muozi nalina card nga ndi 009 ku basketball YMCA kadi yange muozi nga wagira basketball kuvadda era waliwo ekifaananyi nga Bob Wine atuuse yatuuka leero twatutudde bwe tuti Bob Wine ayingira omupiira ne guyimira dda ng'alina ebiviiri bye bamukuba ne muwozi nga Bob Wine ayambadde jaketi ya red ne bayimiriza omupiira ne bayimiriza basketball muwozi ayagala basketball n'obulamu bwe bwonna mumanyi agenda wali ku Regents agenda luddawa kakati gwe ani Museveni akulaga omupiira gwe yali abadde awo mbw agenda alabe tamanyi omupiira gwo kakwa bigere byanti yagusambako enambo aguluwa naawe nga tebamukuba gundi ajja gusamba n'abaana b'emakindi olabo baanadde mu State House abuuza ambitex tetusobola mukuba obwebindu therefore ensi ekyali wala we muba n'abakulembeze nga bonna ono average ba myaka 7 ova ku Museveni nodda ku Moses simanyi ali bonna balowooza nsiko bali awo let me tell you nja kyogera Museveni abaana be starting from Hose Patience Natasha whoever bamusinga 100% just sanga ali muozo mulabe kubanga oli omusajja walonge go this guy sinayogera no ku Bob Wine kwanga teyo Bob Wine abaleka dda mairo nga mutwalo bazadde bafadda teri amutusiza amanya mushega yagamba bana inewunyo omusajja Bob Wine
Guy yatunde ensenene nakuba chapati navuga boda neyewerera nagenda ku campus na graduating naba successful music nafuka MP kati agala ba president naye munenge fe tuzaala abaana ne tubatwala mu America ne basoma ne bakomawo ne batule waffe kololo ne baba mu ntebe nga balaba TV bazifuira binyapo kiteza tabana mugaso yakola ki ye yagamba omanchi yali awa he was giving attributes to Bob Wine buli muntu yenna fe tubadde mu nkubo za State House teri atatewe musajja kati nkugamba mulonde bulungi dira ebintu bimukwaso mukulembeze nga Bob Wine de wamu sigale kuzaala abe Dubai we bakola mu America kye bakola bakwata obukulembeze ne bawa George Washington Abamerika ne badde ne batuula mwe muli awo we mmala okulonda ne mugenda ne musaba bu t-shirt bona bulinga condom ne muddaawo muli basiru nze banaye batayogana nina wisdom kaye tunyumya mu kumbozi because toka kugira ku nsogeza enjawulo ku Freedom City onakolwa jjo on 31st so Museveni Mugabe taddanga bokwogera ku byemizanyo I rather listen to Muhozi namulako mu byemizanyo I rather listen to Natasha namulabako mu bya designing kati Natasha olaba nti amanyi kubanga that is all entertainment yali designer nagende South Africa nabisoma nadda ne bamufa Ebya Muhozi Museveni kikyalaga ngojeke mundu ate enyi mundu zalagaza AK47 musajja akubalaga wa adema amukubenga mukalu yakuba pressure up nga bazi recordings Bobo inakera nazikuba nga ziri live omukono gumu yakuba pressure up saa 5 nacho down ngazimumenya toyaza gemba na Wisdom Kaye nze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan.